Kadama, Kadama TV ku mukutu kwoli. Olwaleero tugenda kweyongera okusoma ku chemical. Chemical zino tuzikozesa nnyo mu binaabiro ne mu kusiimuula buli wamu. So Kadaama ono agenda kubeera ng'akulabula engeri y'okukozesaamu chemical. Ate bano kye mulina okumanya, waliwo omuntu ye agamba, "Ah, chemical nze tezimpisa bubi." Nze nnyinza okugamba tezinnakuyisa bubi, wabula zijja kukuyisa bubi. Zikuyingira ne zikuyingira nga totegeera, engalo ogenda okulaba nga zikyuka, ogenda okulaba eyali assa obulungi nga tokyassa bulungi, eyali yeebaka nga tokyebaka, chemicals nga zitandise okukyusa omubiri gwo. So sooka omanye nti ekintu ky'oyiwa ku kyuma oba mu ttooyi ku tiles ne zifuukirawo, ate omubiri guno oguli soft, omubiri ogugonda, olowooza chemical ezo ziguyisa gutya? So ka tusooke tuwulire Kadaama ono naye atubuulire experience ye na kiki ky'olina okukola ng'okozesa chemical ezo. Abakozi ba Kadama TV, bannange mugyebale, mbalamusizza nnyo. Nembuuzaako ne ku bannange bonna abali ku kyeyo, omu waali era nengimwebaza emirimu. Mugyebale ddala, mwebale kuba bantu bavumu, mwebale kukola. Kyennina obbagamba, basangamu okusoomoozebwa, mukwate Katonda, musibe musabe, ate musibeko nga bwe musaba, Mukama ajja bbawanguza. Nze bwe nkimanyi wange ebbanga lye mmaze eno, ebintu bye ndaba eno, mmanyi kino ne mu Uganda mbiraba nga nabyo byaliyo, lwakuba nti enjawulo eri eno, tosobola kulinnya takisi n'oddayo, ekyo ekigifuula ate ekibikalubya ennyo. Naye nga mujja kuba bawanguzi, nze kye mbagamba. Naye nzize okwogera ku chemical ze tukozesa. Abawulidde eddoboozi lino, oba bw'obadde okikola, weebale, oba si bw'obadde okikola, nkusaba okyuseemukko. Chemical zino z'amaanyi nnyo nnyo, naye teri chemical gye bakulaga eno ne bagamba nti eri bwetyo bwetyo. Nedda, chemical z'amaanyi nnyo zebatuwa okukozesa. Nga nsaba omuntu yenna, oba ng'ogenda kukeera nkya kusiimuula nnyumba, oyiwamu chemical oba toilet, oluzuukuka bw'oti, sooka otabule ebintu ebyo, obiteeke awo bifuumuukekokko, kireme kukiyiwamu n'oteekamu mangu otuze n'otandika okukola. Kisigala kifuumuuka, kituyingira munda, tusika omukka ogwo, tuguyingira munda. Nze mwennyini kankwogera, nali nsiimuula lumu ttooyi nga ngirongoosa, nga bw'omanyi bw'oyiwamuko n'otandika okukologamu etereere, naye nawulira nga chemical ekyo nga nkisika omukka. Jjukira bwe tuba twesabika, twesabika ngalo, twesabika ebigere, naye ennyindo n'emimwa tetugisabika. Ebintu ebyo bijja tukosa gye bujja. Kyova olaba abamu batuuka ebbanga n'alwala, oluusi chemical abikozesezza ebbanga ddene, ate ayiwamu bingi, olukiteekamu bw'ati ng'atandika kukola. Bannange, omukka ogwo gwe tusika, ekintu ekyo kya bulabe nnyo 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 nga kye nkomezza. Wabula abadde akikola nga bw'ota osooka bitabula n'obiteeka awo ku bbali ne biyisaamu ku mpewo olumotoka, naye abadde takikola, tandika okikole. Tabula bi chemical, birekeewo, genda otereeze entebe, genda osiimuule eddiro nga bwe libeera, oluvannyuma oggyeyo ekintu kino, kijja kuba kimaze okuyisa empewo emu, emaze okulya omukambwe, gumaze okukifulumamu. Ekyokubiri, olina okufuba okulaba nga buli lunaku olyayo entende. Ffe tuziyita ntende eka ewaffe, eyo tuziyita ntende. Fuba okulaba nga buli lunaku olya, kuba entende ezo zirina engeri gye zimalamu obutwa mu mubiri. Bwenakiri munnange eyo yaŋŋambye bw'atyo, saamuwakanyiza kuba naye yantemezaako. Yaŋŋamba entende ezo zirina engeri gye zimalamu obutwa mu mubiri. Kati nga bw'olaba, bw'oba ng'okozesa bi chemical ebyo, singa ekikka kiri oba wakisse ne kikuyingira munda, bw'olya entende zino zinafuya ekintu ekyo. Ne bwe baba bazikugaana, fuba okulaba, kubanga kantu kangu kakuba mu ttama, okayiiyayiiya. Omanye ebintu byeno, okukola kweno tekwetaaga nti wasoma, bwongo bw'olina okukozesa. Osobola okumalako eno. Bino si bitabo, era ebitabo byo bibikkako butereevu n'otandika amagezi mazaale ge gatuwanguza eno. Bayinza oba nga tebabikuwa, kubanga amaka amaka buli maka gayisa byago, naye bw'obikwatako bw'otyo okulaba buli lunaku ng'olina okulyayo, buli lunaku olina okulyayo, kuba buli kintu tukikozesa chemical. Si kwoza bintu, si ki, byonna bi chemical. Nga naakagenda manyi nasangawo nze munnange nandaga chemical by'okwoza ttooyi. Kakati saayambalanga gloves, ng'ate bwe ndiwamu nga mbayongeramu nembikwatangamu, naye nga nteekamu n'amazzi, naye olwokuba nti amaanyi gabyo mangi, nagenda okulaba engalo nga zonna zeeruukiridde. Nze ne nsooka ne ndowooza nti oba olwokuba sikyakwata mmanda zirungiye, naye ngenda okulaba nga zivudde mu bulungi ne zisukka, nga ndaba zisuuse. Naye nga bwe namalirayo emyaka 2 zinaawe zifaanana ziti, zonna zimyukiridde njeru, naye ate nga ne bwe nnyigako mpulira nga ndaba zigunda. Kumbe oba tezikyakwata mmanda. Bwentyo bwe nasooka nno sayansi, bwentyo nga bwe neefuula sayansi wange, naye ngenda okukifundikira lumu twali tukyetulula ne kiyiikako wansi, kyandagirawo nti ekintu kye nkozesa bulijjo kya bulabe nnyo nnyo nnyo. Ate ebintu byeno biri ku original, sigamba nti nno bakuwadde kirimu dipu dipu wa bintu bikambwe nnyo, bino biri ku original. Si kirungi kumala kiseera ng'okola ate n'otuuka ekiseera n'ofunamu obuvune. Kale bwe bityo bwe mbadde nteesa yange. Abantu abo buli omu bambi agunde, akyagadde akikozese, takyagadde abeere bulungi. Mbatumidde nnyo Kadama TV n'abaana babampuliriza bonna bulungi. Nabadde nkyayogera ne nfunamu wano abantu ataaganyamu, naye nga mbagamba bw'aba nga boosi taliiwo, lwaki okozesa ennyo bikemiko ebyo? Bikendeeze ng'olaba taliiwo, olaba nga ebintu by'oyuza si bya byennyanja nti biwonya nnyo. Olwolumu tukubamu katini oba toyireeti, oba olaba nga oba bagikozesa nnyo eyinza okuvaamu akabi, kiyire ddala muli mwennyini ofulasinge kitambule ombe nga olunaku olwo okibuuse. Olaba abantu abamu bava eno n'afuna aba ate yalwadde n'afa, ogamba muntu yagenda bamukyekinga yenna mulamu, endwadde yabiggyewa? Kumbe ebintu biri tubadde tukozesa bitukozesezza ku mitima, ku mawuggwe, ku bibumba, ku nsigo, bireeseeko otuutuulu, bireeseeko amabwa. Chemical ezo bannange, mwegendereze chemical, mwegendereze chemical, kuba tunoonya kuba bulungi gye bujja. Omuntu ombaye ng'okaddiye naye ng'olina wooli, ng'olina k'olina ng'olya, ate tutandika okunoonya za ddagala, ozimbye akayumba ko ngu ate nnoonya za ddagala. Naye ate ng'abantu abamu tebakimanyi chemical ezo. Tugeze ne bwe amakampuni eyo waffe, era olaba nga nali mbadde mu kampuni emu gye mbadde nkoleramu, naye nga balina ebintu, abaana abatabula ebintu ebyo beesabika, kyokka wadde beesabise naye baabatwalanga obakyekinga buli luvannyuma, simanyi oba lwa mwaka, luvannyuma lwa mwaka mulamba, era nga basangamu ebikosezza ebiyiso, nga osangamu bikemiko ebyo gye bikosezza ng'afunye obulwadde obutagenda ate nno kuvaawo. Kale bambi munnyambe, saagala ate mutuuke ate waliwo endwadde si nnyangu, tewali ndwadde ntono, naye ate waliwo era ate obulwadde ku kibumba, nsigo, mutima, ebintu bino bye bigenda okusibira buli w'osika omukka buli lunaku. Jjukira olina okukikola buli lunaku, mubitabule, ate bw'olaba tebakulaba teekamu katini. Era mmwe abakeera ennyo okusiimuula, kuba munnaye kati tuli ku mateeka, tulina kutuuka ssaawa 2, tulina kukeera nnyo ssaawa 11 ezo, naye baboosi baffe babaawo aba ayagala abikuyiiremu. Tokaayana naye, yingira ekinaabiro, ekendeezeemu, teekamu amazzi, okozese ekintu ekitonotono. Obulamu bwaffe tunoonya mirembe, tetunoonya Sande yayo mbu kangire leero kigula ekyokutwala eno okunoonya ki mirembe. Ate emirembe tunagijjawa ng'omaze okuzimba akayumba mu bulumi mu bugubi? Ssaawa y'emu nti ate baaba ali mu ddwaliro nga ekibumba kyakosebwa, kuba ekintu kino kirigenda okuzuuka ng'ate endwadde emaze okubuna abantu bangi. Kuba weewaawo bino ebiriwo weebiri, naye abantu bakyajja, abantu bakyajja. Omuntu agamba kangende nange ndabe, ono avaayo akaaba, oli oyo agamba kangende ndabe. Oligenda okugamba nti chemical ebyo tukozesa ebituleetera obuzibu, ng'amazima ekikutte bangi nnyo nnyo. Naye mugende ekunga mukola ki? Abaana babakiwulidde, bulira ku munno akendeeze by'akozesa. Olaba nga tebamulaba nnyo, teekamu butini oba kubawo endobo awo, bayite endobo, ge magezi amazaala, kubawo endobo awo oba kayiwe muli munda mwennyini, flash nga kyo kitambuze ebyakyo, mbadde era birongoosa wano kino kitambuze eri wansi. Hey, bagenda kubanga bo baba baagala tubikoze, baba baagala tubikoze, tebaagala kumanya. Kati ffe tulina okweyiiya, tukozesa nange Mr. Kadama TV nti tukozesa bwongo, era bw'oba omanyi ebitabo bijjawo, era ojja kuleeta eno oluzungu, ojja kuleeta eno olukimanya, toleetayo oluzungu byeno, leeta bukweku gukoze gutya, manye omutwe tegugutuma, omutwe gwe gutuma amagulu, omutwe gwe gutuma emikono, emikono ntigenda okole kino, guno omutwe gwe gweyimirira n'ogamba kati bwe nkola kino mpitawo, bwe nkola kino mpitawo, kiri tola eno teddugala lwaki ntuuka n'ebikemiko ebyo kanziseeko bwenti olunaku nekigenda ekikemiko kireke eno bwongo bwentyo. Mbatumidde nnyo bonna, buli omwana aba aweereza kavidiyo kano, mba njagala nembeera nga abaana batandise okujja, baliba baguddewo, era nja kugezaako okuddamu okaweereze ku bantu abategeka abaana okujja, abaana bajje nga bamanyi kikyatandikirako, manyi oba era ng'omubukumyeko bw'abeera taba nga atali mubukumyeko, omanyi kuba bangi babigwamu nga bino zijja sibu Kadama TV, naye nga mubeere bulungi.